Okay. Welcome. Jenkins Mukasa. Sokoboze ku bantu. Abatulafe mwena YouTube wetuli wano mpola. Abantu bategeeze eno behind the scenes. Eno bagita behind the scenes. Nga tugenda kwogera ku bya bajja maaso bado mu wiki. Eno simanyi gundi. So mwenda mukungane. Omwami oyo ye Andrew Kagwa Maiga. Sajja atayagalirako ddala bebe cool. The bebe cool tormentor. Yani? The bebe cool tormentor. Mukozi wa Daily Monitor. Atudde kumpi n'omusajja era we batayagala bafudde. Assistant wa Maiga. To the contrary. So. Nze bebe simulina akobuzi. Nze obuzibu mbulina ku byabusiru byakola. Obuzibu obulina ku ki? Ku byabusiru byakola naye ye simulinaako obuzibu. N'akamu. N'akamu. Okay. Amudiridde ye mwami Isaac Sejjombwe. Soka buze ku bantu ssebo. Banna abatulaba muli mutya. Ebigenda mu maaso tebisanyusa. Netujja bibula. Ono ye alinga Jenkins. Akola atya. Bali pro bebe cool. Bamufiirako. Betuli Nyuto twogera mazima. Mazima. Okay. Manyi Daily Monitor ga truth every day. Teteka mufiri. Ekikyamu tukyogere kituufu tukyogere. Ngenda kusookera uwo Jenkins. Yes sir. Omale ne last week twayogera ku skande eyo. Yes. Bebe be yateekayo posti n'ebisigadde. Yes. Ku Sunday ku macha. Abayimbi ne bavaayo buli omu nayo. Twayogera lwennyini babata. Last weekend. Va ku recording yange naawe. Last weekend. So bebe kulu be yateekayo posti n'ajjayo n'otugaa waliwo abanene abagirimu. Banene kyabo. Abanene company bagita Dungu Promotions. Mulimu abantu abalina abali eyo ndoza abaana b'abakulu naye bagamba mulimu oyo omuwala gwe bakwata nga manager bayani eyo Kasana Gareth abimanyiiko bwe bamutudde ku bya Johnny Walker ojja mubuuza Onyango ajja kubuulira ajja kuwa info. Then ku Sunday ku macha abantu ne bavaayo abayimbi baffe shebeerawo etya biki ate ku Monday ne beekyusa Free Omale ne tugamba ki ekigenda mu maaso. Abantu baffe tebalina nto bapapalawo papas. Simanyi Waikibenda kyakola. Waikibenda alina okuba nga na PR mechanism. Ono omwana we Magere yakola ekintu eyo gyagenda mu gundi mu politics. Tayogera. Yafuna senyonyi yakola ki Central Information Dissemination ebeera one weight. Naye kati wano oli Sindi ayogerera eri ono Nwaja ayogerera eno Kamili atuyambe kuno tayogedde. Wano wadde atawulira version endala. Bafuna omuntu omu nga wuma bwawa ekizibu nti kati kino kyekino but went kati what is the voice? Or what's the position? What's the position we are putting out? Nti yeeno naye buli omu oli afudde ku mayirungi ng'ayogera ono ava kuba muti ng'ayogera oli ati kubya obutwanga bumutawanya ng'ayogera. What is the problem? I think one of the things ekyalabikira mu kino ekintu nti industry yaffe teri organized the way it must be. Nti ekituufu bebe kucha yali ayogerako kyandibadde kiri mu sense naye yo okuvaayo n'ayogera nga ye nti ajja kustopinga show yali yeteeka mu position enzibu singa bakwatagana nga association kyandisobose ate tebandirabise nga abali jealous cause right now Nigerians conversation gye bali mu kutambuza nti Ugandan artists bali jealous of them. That's why they try to stop the show. Naye nga singa baali bakwataganye nga association bandisobodde n'okumitinga ne bana abayimbi actually ne boogera ne bagaa nti this is the situation eriwo already muli wano naye wana amatika gano gagamba bwe gati naye gati bandisobodde okukwata n'embeera mu ngeri esinga ku ngeri gye bagikwatamu. Edison ebyo byonna bimaze okubeerawo. Babasibye abayimbi baffe ate bavuddeyo bagambye Free Omale Free Thames. Okay, this is my take. One,
nze abayimbi sibalinaako nzibu. Ani Omale ne Thames tebalina musango era they shouldn't be blamed. Two, the issue nze gye nnina njirina ku Piso, Viso, Giso, Diso. If NEMA wrote a letter permitting the noise pollution in that area, eyagiwandiika njagala bakwate aba crime intelligence, aba waliwo department ya media mu CID. Kuba ekivulo ekyo kyalangibwa nnyo ku social media. Gwe njagala oteekeyo ekintu nga kivuma president olabo bate bakunoonya. Okitegedde kati department eyo eya intelligence ebeera ku social media okifuna ekitegeeza they are not good enough for their job. If a concert with a foreign artist can be advertised online ne batagikwata okitegera bulungi. Njagala bakwate RDC, njagala bakwate kugamba abantu bonna abakwatibwako Munyonyo sho neerangibwa ne batamanya abantu ne bakuŋŋaana ne bayingira venue ng'emmotoka tebazirabye. Abayimbi nga babakima balina ne police lead cars. Kakati njagala okukwata authorizinga lead car za police. Bali basajja bato babeerako emabega abo they have no problem babonaabona ne balina ennaku mpitirivu. But the one who authorized otegera bulungi. Okay. Kuky'abayimbi baffe Bannayuganda, they are just like other Ugandans. They don't surprise me. Okiraba Bannayuganda tetulina okusooka okukkiriza. We are confused batch. Tugenda na mugendo kibuyaga bwavuga kibuyaga akola ki bwakuntanga ddeeno nga tudde eno bwakuntanga ddeeri nga tudde eri. Though abayimbi mbakoma basaasira mu kimu. One, they failed to unite to create a common voice. Two, bali bakyavumirira concert omuyimbi ne bamukwata. I have a very big feeling ne bakirealizing nti omuyimbi abayimbi tebalina buzibu era ze abayimbi sibalinaako ttabu. Nze ttabu But did they break the law? Because wetubadde tujjaawo maaso mu statement z'abayimbi ze basoose okufulumya ku Twitter n'ebisigadde, they accepted that they made a mistake. Ne bakkiriza nti they broke the law. So bw'ovayo noga nti gwe tolina buzibu n'abayimbi mbeera sitegeera ky'ogamba. Okay, kankubuulireyo kino. Nze I'm from the school of thought egamba nti nze omuntu ogenda n'anenya malaaya ali ku speak kusuubira yandisinze kunenya musajja agenda okumugula. It is in the same breath bwe ngamba nze omuyimbi simulinaako. Omuyimbi ayina mistakes ze yakola naye kati ngenda ku example y'amawulire nti waliwo abantu bangi abali involved wano mu mawulire. Singa nkola ensobi nga nze ng'omuwandiisi mpandiise ekintu ekikyamu kigenda bakizibu abantu okujja nga banoonya nze bajja sooka banoonye managing editor addakaawo section like line y'abantu bangi abantu nga mukaaga be basoowako nga nze tebannantuukako. Kati nze beebo benjagala bakwate nga tonatuuka kukukwata muyimbi. Njagala osooka okwate all those intelligence people and police people who do a lot of nothing apart from eating taxpayers' money to masquerading around, moving around, posing. Sagala kufukanga no guy yagendanga no LC51 kaya yagende eyo ewaffe ebwaye ngawali baggayi basima omusenyu nadda ku lubuto lwagga Nadaliko nyiganyiga. Isaac, what was Bebe Cool doing at the embassy to throwing her out like a thief? That was wrong of him. Omani Bebe Musadia controversy. Aganyo controversy. I believe he scored we against Echitalia for showbiz purposes. He scored we against Echitalia. Akasera kamukwatire awantu awatuufu mu budde obutuufu. Yali badde awakoma
because he was receiving the praises. Abantu bali bagaya abajjeyo dote yashogera samuliyako ng'akyogera mbu yabajjeyo. Kuba teyabajja. Abantu ne baga abajjeyo yabajjeyo bebe yabajjeyo. So kiri ekyokugenda ku embassy awe yasuuliramu. Okuvuga omulambo tekitegeeza nti ogwo obw'omusse. Okitegeera kati awe yasuuliramu yali badde akikomya wali n'atuuka wali ye n'abivaamu kuba already baali bakwasibwa ensi yaabwe awe yasuulamu naye wano mu showbiz he scored. Okay. Now, yesterday but one. Okay, gentlemen, so what do you think? Kwekyo omusajja abaana waliwo video recordings Cloud Muhigirwa zyakwata nga balina abaana ab'emmotoka y'empenkoni eva kubajjawa V8 temugamba commission terina mmotoka zijja basibe mu kkomera kati nina kyengenda era ye tomugamba mujjayo lwaki nina kyengenda okugamba mwami mukazi omuntu bw'avuga omulambo tekitegeeza nti yasse omuntu oyo yasse omulambo kyentegeeza wano okubavuga tekitegeeza nti ye ya aidinga their release. Okusinziira, okay, we are mbadde njagala tugende mangu. Now, yesterday but one, Thames ne Omale ne bafulumya statement nga bagamba no we accept twakola ensobi bapromota biki n'ebisigadde. Very responsible statements. Ekire kikezo olunaku olwaliro Thames n'ajjayo enjala. Omusajja n'amulangira small dick simanya yagira batya Thames osanga be baatula mu mmotoka ya Thames okunya nga alina kyatunyonyola kyomwana yamukuba omweso yategeera atya ekyokubiri Thames bwanyini yavaayo n'agamba twategedde obuzibu bwaffe initial statement yafulumye mutusonyiwe biki bitwategedde era saa twategeera tekyandibaddewo avuddeyo oluvannyuma atunyonyola small dick ye yagitegeera atya kibategeeza omwana yamukuba omweso gwe gumutawaanya. I don't like discussing such. Ati bwe yagambye ssebo nze nganze mu byonna ekyo nze kati you want her to bring the point of a dick and you discuss hair. But then she claims Bebe Cool ye yakuba essimu ne bajja ne babakwata era n'ebyokubajjayo teyabiyinamu mukono yali apoozinga bupoozinga. Ati ategeera atya nti olwo yakola ekyo bakwata ate ekyo bajja atera. I think talina information eri complete. Omuntu yekkaso atwa information eri complete. Maybe high commissioner. Bo ku lwabwe what was their input? Atugambye nti kituufu kiri nti omusajja Rasta yakola Rasta ku mbeera gye bamuyisaamu ate ebyembi ngamba Rasta yankwasa nnyo ekisa by the way tolabanga musajja kusuula bweru physically live on camera. Get out he was physically bali bagoba oli omwana bagoba Rasta naye yakyogera n'agamba nti babaddewo batatse meeting n'agamba someone called Bebe Cool get out. So they were particular. Bebe Cool okumugoba nkikkiriza balyoka ne bamugoba. Balyoka ne bamugoba kuba eri meeting yali yaba Nigeria Christmas package togirinyemu Omunayuganda okima kimuki mu meeting y'aba Nigeria awo nawe yakola ki era kyekituza wali erimbu yasulamu genda ku embassy ekintu kyeyali badde akikomye eno bali n'abaleka n'akipikiraawo n'akipikiraawo kuba already kyali kitandise. But I think ku embassy yali abadelivaringa naye n'ekyokulala noise yali ekolebwa okuva e Nigeria nga ndowooza ayagala kukozesa mukisa ogwo alage nti I've been the Superman in all this. For what? For purposes of clearing his image na daleri. There is no clearing image. Bebe. By the way, Bebe are surviving the new muchintu kya wahala. Ochifuna. And he will take every moment. He will use every chance
opportunity. Every opportunity to seek relevance. But I think naddala bwali nti agenda akula mu myaka kati jjajja mulamba atandika okuyiga gye bayita exit route mu bintu ebimu. Kiringa nga bw'ogenda ku mukolo tolinda bantu kutandika kujja bitambaala ku mmeeza kugamba nti mukulu Ssejjombe situka mukko tusooke tuggyeko seat cover okumanya nti omukolo guwedde. You understand? Alina okuyiga ebintu ebimu kati wano kale kenfunye nkafunye kanveewo talemerako. He will be embarrassed more. I think what happened is because it wasn't just Bebe Cool. Very many artists abamu balina issues with what happened. Naye ng'ateekayo ka posti bw'amala okusayo ka posti n'akajjayo nti wali olaba nti abasinga balinga bagezaako okweprotectinga mu Banigeria naye kati wembuuziza nti for what ki kyeyali afa nti abayimbi baffe wano abasinga balowooza they are going to either do a song n'omu-Nigeria blowing up naye nga twali tukyogerako na Isaac nti tulina history y'ennyimba n'aba-Nigeria zireka zituuka n'asatu naye nga zonna zitomera akaji because mumala oziproducing eno ne muzipromotinga n'agenda Nigeria n'areleasinga olwali yekka n'alupromotinga okusinga olulwo. So like siraba nnyo Bebe Cool kyeyali afa to come clean before say Davido, Neptune, because at the end of it all, whether we are clean or dirty before them, we do not benefit as an industry. Okay. Anyway, the rant still goes on. Ko social media, Twitter, and all those places. What Jenkins, what school of thought yazze? Josanga ba organizer be bataddewo embeera because after statement yasoose yazze bichi, could the organizers have a hand mu DC ya Temi nga bamuwadde wrong information n'ebisigadde oba manager we kuba okusinziira ku Bebe Cool byayogera alaga they were in good books buli kimu bakikoze blah blah blah. Is there a Ugandan force pushing this? For what benefit? I don't know how they benefit. For what benefit? Your school of thought tell you. Nze kyemmanyi oyo omukyala na interactinga mukko naye Kasana oyo yaleeta Abanigeria aleese nnyo Abanigeria by the way yasinza otusibako Abanigeria kuba last year ndowooza yaleeta Abanigeria nga banna abaali ba upcoming era aleese ba upcoming Aleta basente yaleeta abanene ndowooza nga basatu. So kati sikiwa nti ayina obuvumu obukigusa ku seeryo eri creating a beef. Bano nabo baasirika lwakuba baali mu Uganda kyova olaba ye baatuuse eri omuliro ne gukola ki ne gusituka naye nga Abanigeria kyekiseera tetubeetaaga basinga otwetaaga. Ekirala nsuubira statement eyo gye mugamba gye barelease nze yabadde ennungi baali bakyali wano baali bagenzi baali batuuse eri. And are you aware that statement omanyi once an embassy or a high commission in the Nigerian case here is involved bakozesa nnyo diplomatic language kuba omulimu gwa high commission kulaba nti waliwo enkolagana ennungi. Chances are very high nga statement yeyo high commission yagirinamu omukono okitegedde. Kati bano bamala okuva mu mikono gya high commission oli nadda ku Twitter handle ye obwomu awo n'akuba naye ng'ate kye baŋŋambye omwana engeri yapositinzeemu nti ayinza oba yadde anyweddemu drinki kali ku mutwe oba ng'anywedde omuti kwesaawa mukaaga lwaki yapositinze emisana wonna yatuusa wali time nga drinki eba kutuuse ku mutwe weyapositingidde ebintu Samo n'agoba n'omurasite Nigeria ng'alinga ye yakkiriza abantu abayingira e Nigeria talina wadde wasobola kukwata ku murasita kuyingira mu Nigeria era lumala New Year agenda oluyimba olupya lwafulumye lwafiremu kukola kupushinga new tune yagikoze nani ayina n'oluyimba n'emyaladde telunna waliwo olupya olwafulumye surrender after oyo Temuzi
rastajja atojja katenreizinga. Okay, on to our next and last topic. Minister of Health yavuddeyo newandiika ebbaluwa ng'esaba UCC ebaaninga oluyimba lwa Tumbiza Sound olwa Mr. Easy nga bo bagamba nti luli against corona guidelines etutambuza lupromotinga defiance ku corona. So many Ugandans have come up in arms bagamba waba chibi. I want to pick your mind, beginning with you, Jenkins. Nsobuzi bwena ne Minister of Health. Ye Dr. Mugisha Mwebesa. There's a lot of things about no kola Minister of Health. Batana kwatako. Mask tetuzifunanga. Minister of Health ayino tuwa fenna. Ante bayina mask. Oxygen tuulire yonone say expiring. Oxygen ali mu ICU emulago tamala. Ebintu bingi nnyo okitegeera. Okudda okumala obudde obungi nga gwe bw'olinda omusaala gwo ojja otandika otubula oluyimba lwa Tumbiza Sound nga tolina kyomanyi ku art and music at all. Kola by'olina okukola bino birekera abakwatagana ku music ne art. You can write to your fellow minister of whatever it is, culture and what? The minister change. Minister of Gender, Culture and Social Development. Yes. Omugaye nti owaayi nze nga ali mu layini ya gundi eno mpulidde oluyimba luno oba nga omaze odduwuliriza omunyonyi nti gwe kiŋŋambe yakikwataganye mu art than gwe okuva eri mu health ojja okwasaganya ebikwatagana ne art nga nebyo tebinnatereera. But does the song promote defiance ng'omusajja bwe yagambye? Sinnaluwulira bulungi but nezaabwe they've not even put enough money in songs to sensitize about COVID. Or stopping otya ezita promoting akuzooza nga nezi promoting atona ziteekamu meke bebezi yakola ziri bbiri bali abaana ba everyone did songs. Oyo Mwebesa ayeshwanizeko nti zo ezitwala positive message gyayagala ziplayingibwa. He has not. Kati abireke bimulemye bwe babikulemye bikulemye byonna bireke. Andrew. I think nja kwongeza ku kyagambye ekituufu wano there are many things art byasobola okukola when it comes to edutainment naye nga tetukozeeko even 1% when it comes to fighting coronavirus. Mu Uganda tetukozeeko. I know we could use skits, we could use music, we could use comedy because ebintu byonna byenako ebiri ku internet bannayuganda babiconsuminga naye tetubikozesezza nti okujja ne tutandika okuyiikiriza oluyimba nga tetutaddewo alternative tubeera nga somehow abali misguided. Naye nga n'ekirala, are we really sure someone will listen to that song agende akola oluyimba byebimugamba? Like, are we sure of that? Nti omuntu agenda awuliza olwo oluyimba agambe kati my thinking about corona ekyuse kangende ntumbize. Does the song promote defiance? I don't think. There's a nyimba wano mu Uganda zogamba nti abantu bakuba ne banyumirwamu. I don't think people take them serious. Maybe I'm wrong, but I don't think people take them serious. Okay. My take on that, actually, nze nsaba Dr. Mwebesa ayite Opoka easy asooka mu million tano kuba director general obwo buyinza abulina asooka mu million 5 yekubekevu omwana agende akole remix ya Tumbiza lyrics ezirimu zaatayagalamu azijjemu olede mulimu line egamba oba mwagala tukozese verse egamba mask ne sanitizer tujja kwambala mask tujja kozesa sanitizer kwegamba agende ne social distancing atereza oluyimba akolo bwamala omwana oyo namulabye alabika yakatandika embeera ekyalimbi ne ka video ke yakoze kabi amwongereyo 15 okiraba oba abiri agende akole video endala ennungi ministry ekwata oluyimba olwo actually awo bweyanaaluddamu ne ministry etuule yeebake nti that song will penetrate to omuntu wa bulijjo to all social media platforms, okay,
preaching the good SOP, what do we call it? Message. Okay? So it's better to take that route than the harsh banning of the song route. Which route actually Esawenu is promoting the is song. promoting the song. Era Dr. Mebesa Mubulira afune IT specialist wabo akebere ku luyimba when performing online Esawenu. It is one of the top 3 most sought after songs in Uganda as we speak now. Just by a letter which according to UCC tenabana receiving officially. But because you are leaking the social media, I had omwogezi wa UCC this morning, Mami Bossa, nga yogera n'agamba nti balwa tunagifuna officially naye naffe tugirabe social media. So nze kyensuubira, if you can't beat them, you join them. So akwate omwana amusooka amusimba ettano mwana yekubeka evvuufu akula oluyimba olulala atereze ayongere amaanyi mu kupika ekintu kya SOPs amukubeyo 15 endala akole video ate wano ku ddembe atekeyo akajja oluyimba tujja ddukuba Teresa tekaba kalango ako gwebalira oluyimba n'otekamu okweranga ebibyo ako kalango kagulira ne tukakuba. Nze ekinnuma ku ekyo kyonna nti oluyimba already yali hit we baviiriddeyo already lwali lwatambula dda kiringa okwoza n'oyanika mutaka singa baali baagala okupreventinga oluyimba olwo okutambula baali badde bakikola luli nga bakakola ki nga bada wakafuluma n'olredde oluyimba luli mu matu g'abantu ate oyagala dustoping buli atalumanyi omwongera bwongezi dunoonya ku gundi ku search engine kuwuliriza luyimba okitegere oluyimba nga mwami Sendi wayogedde mulimu vaasi egamba abantu banaabe engalo mwemma mwagala face mask tujja zambala tujja ku social distancing tujja quarantininga mu bbaala for 14 days ngendo wetukuba drink yaffe okitegere so oluyimba si lubi balwongedde bwongezi tutumu. But should they, because still this week twalabanga bavuddeyo okwogera ku SOPs ezetaagibwa theatres ziddemu okukola n'ebisigadde vis-a-vis kino ekibaddewo, should the government open bars and events? Absolutely. Okay. When it comes to some art spaces mulimu eziri organized nga teweetaaga nakuddawo okulowooza nnyo nti bw'oba opening a church no opening a cinemas why is the National Theatre and Theatre La Bonita still closed? Like they operate in the same way nti ojja kumanya nti wano tuuzaawo omuntu wano obuuseewo wali otuuzeewo omuntu. If churches are open ate nga churches oluusi they kale nga mwoyo abakutte like getting even closer. Like you will not see that in theatre when we go to watch our plays. You will not see that when we go to watch comedy. Singa abantu batuuza nti wano watulawo omuntu n'obuukawo entebe wali ne watulawo omulala. Some places should be open by now. I see. The key thing about COVID, tagenda kuvaawo. We should learn to live with it within the possible means. Kati buli kyaggalwa eyo time kyendoza yayitako sefulia now. Let us ng'abekikuwa balaniza okubeera naye naffe tanike in all sectors. How do we live with COVID? Wash your hands, wear a mask, do all these things. Tutandika okukola kuba bintu birina okuddamu otambula. COVID agenda kuwano ffe so anagula vaccine zimala ku Kampala eno yokka okitegeera so tulifuna decent ezivacinating abantu bonna tyoke tuddemu tugulewo okiraba. So I think it's high time abantu basensitizingibwe on what to do and they begin to live a normal life alongside COVID. Yes. Omwami Mukasa nzikiriziganyiza naawe ate nze n'ekintu ekirala sectors endala tulabye nga zigguddwawo nga zikola so siraba lwaki sector y'entertainment teggulwawo ate nga nayo erina abantu bangi era nyongera okukubira omulanga abantu bonna abalaba message eno mutuyambe mugituuse eri President Museveni
kuba is the alpha and omega of okuggulwawo oba okuggalawo. Mugambe nti entertainment industry ewa abantu bangi emirimu. Nze kyendowooza nti entertainment erina okuggulwawo mbu bino ebintu tusobola obifollowing. Kasuku bw'otegeka ekivulu katikati n'osaba abantu emitwalo 10 n'opanga tables zo n'oga buli table kujja kutuulako abantu 5. Buli ayingira olina temperature gun, olina face mask, olina ne ku table ne bateekako obwokunywa. Nga lwaki takubalagawe paka saawa emu ey'olweggulo. Tusobola okulaba ebivulu by'emisana nekitagenda kya kirombo oba tuli mu kafyu tulabye ebivulu e London ewa nga baperforming emisana naffe tusobola okitegeera. Abantu baleke beyagale, abayimbi bakole kasente, abayimbi baludde nga tebakola sente. Abaana babuuka ku show zino ez'obwerere ku TV n'ayimba n'omuwayo dakika 5 n'ayimbira dakika 15 kuba enjala weeri bayala bambi bali badde babata. Okay, Medicare kwata wano filminge manyi walwadde akajonjo. Ajeko galubindi olawo batalina kajonjo. Okay, eyebadde abo tebakaita kajonjo. Bebe yakayimbako. Kodiko sekere kuliiso. Talk and talk show behind the scenes. Tugezaako okwogerako ku emu ku bibaddewo weekend emabegaawo naye musajja waffe Bebe Banton bambi embeera si nnungi. Omwana yamulidde chud and spat naye bibaawo. We hope things will get better. Saturday jja tujja kubeera tukomawo. It will be Boxing Day, but from me and the team abantu balage team nga bwebadde it's of very commendable people. Yes. Abasajja nga Isaac Sejjombwe ne Andrew Maiga. Abasajja abo bawandiika bo bakozesa pen bakozesa mimwanga ffe naye bawandiika Isaac naye muteke ebintu ebyamaanyi bingi. Togendayo. But until next time, Merry Christmas from us here. Ku Thursday tugenda kuyamba abaana bali abanaku waggulu wali ekiwa mirembe. There are children born and living with HIV/AIDS. So we are saying, whatever you can contribute. Do I read my number again? 0758 88 15 42. Yeah, 0758 88 15 42. Abali wabweru wa Uganda osobola oweerezako akasente oba osobola okufuna omuntu wo n'omugamba n'asobola okujja n'atwegattako. Sawa 5 tugenda simbula wali ku Kampala Serena Hotel nga tugenda Kiwa Mirembe eri Kajjansi. Bw'otuke Kajjansi mu ttaawo nga wakava ku police yambuka turn right oyambuke waggulu oyita mu T Estate n'ogenda paka waggulu. Bwe tujja okubeera nga tutwalira abaana bano obuyambi. Challenge yaabwe bagamba tebalina byakulya ate eddagala lye bamira gumu. So whatever you can do, please come and support us. Kekatini ketsoolo okubeera nga tuddiza abantu after a very long and hard year. Until next time, Merry Christmas and bye-bye.